Kale, butelevu, nkwanirizako, mulungi atulaba, nze muzukulu wa Mugema, Abiking Uganda. Tuli ku site eno, nga bwe tuzze tubaweereza ebbanga lyonna. Ndino omukulu, engineer Robert Mutesa Sira. CEO, Robert Metal Workshop. CEO, Robert Engineering Company. Ayonza jitonzeo. Nenga muli mutia, musibye mutia, mugama mutia, bitambula bitia. Tuli wano, tugenda kuba tunyumya muno omukulu. Atuleseko leero ku site ngaye mwalabe ye Kanungu we yali. So olwaleero tuzzeeko wano tunyumye muko naye ate tusobole okubeera nga tumanya site eno yagitandise ddi. Tugenda kuba wa site eno paka nga bagimaliriza yagizimbira ddala okuviira ddala ku scratch okutuuka wano w'ogirabira. So gwe yenna alina kasente osobola okumwesiga naawe n'azimba ekizimbe ekyo nekifaananako bwe kiti. Empaji tuziraba nga za njawulo omukko okusinziira ku mpaji endala zonna zonna we zifaanana. Omukulu oyo gw'olengera awo ndi naye era ndowooza awo wennyininyini waali waba babulizaako nga nange bwe mutuukako. Ssebo obuuza kuwa kulaba. Abatulaba amannya Mutesa Sia Robert, CEO, Robert Metal Workshop, Robert Metal Workshop and Construction Company. Tuzimba amayumba. Tugala amayumba, tudabiriza amayumba, tukola interior ya mayumba. Wegamba kulikwatagana n'amayumba. Atulaba twesige. Aba Robert Metal Works. Ola mbugamasi. Ola musibubi. Ozo bubo muzee. Wetuli mpola mpola. Tuliwa wano. Wano ekitundu kye tulimu, tulimu wakiso bayitawo Gayaza akaalo. Yeah. Okay. Ojo tufuna omulimu guno. Omulimu guno. Kiraya nti yatulaba gwa recommendation baatu recommendinga kiraya nti tali wali bweru. Okay. Naabuuza mu Uganda ani mwesigwa kwe tusobola okwesiga naye okwesigisa sente zaffe n'atuzimbira ekizimbe n'akikola interior n'akiggala ekiba nga kiwedde bulungi. Okay. N'atwesiga so far mulimu wetugutuuse essaawa zino tuli ku party ya gypsum ceiling. Okay. Abatulaba era tuze tubalage gypsum bwefaanana. Gypsum bwefaanana interior part gye tuliko. Kola ceiling, siga bisenge kubiwawula, kubifiringa. Kikutwalidde ebbanga ki okukola omulimu guno okutuuka wano wetugulabira? Omulimu guno guli mu wiiki ssatu. Okay. Wiiki ssatu? Linda ku wiiki ssatu nga nezina empagi muzitaddewo? Tulikugwa interior. Oh, interior eka. Okay. Mbadde ngamba overall omulimu guno gwonna. Overall tujja tubalaga ekizimbe kinene overall kyonna ne kikomera naye essaawa zino. Tusoke tutambulire wano. Tutambulire wano eno tubalage. So ndaba gypsum, yeno gypsum waguru wano. Yeah. Gypsum baziteeka ne ku shedi. Ne ku shedi nga bw'ogiraba kati enyumiddewo ku shedi twagitaddewo. Zino si ze nyumba za Lucky Jale. Ene nyumba tulimu ya Lucky Jale bwanga bwino kiraba. So kakati tuyingide munda gwa tulaba. Lwaleero mukulu yangambye ebyuma tubireke. Leero ebyuma tubirese. Kubanga bwe tubibalaze bannaye temukyalina kye mwagala okuggyako mpozi tujja kwongera ku ebyuma tujja byogerako nga tuzze okwogera ku nyumba eno overall mugirabe wabweru geeti gye yateekako mugirabe munda enzigi n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Atulengera omukulu. Eno yeddiiro. Wano we tuli mu ddiiro we waffe tukozeewo bwe tuti. Tutandikire wa ku gypsum, tutandikire ku wali, tutandikire waguru. Kubanjira ba mpitirivu. Tutandikire side yenu. Yes, side yenu ku TV unit. Somese gwanga nze newe mbeera eno. Wano we mutulaba abalabi baffe abatugoberera. Mabega wano we tuli. Eno yagenda okuba TV unit yaffe. Nga bwe mugiraba. Tugikoze mu ngeri eri modern obulungi ennyo. TV egenda wa wano. Tukyakola. Era wano wetulese wano eno wakyagendawo designs nnyingi. Naye kati twagadde tusooke tubalage before nga tetunnabalaga ng'ekintu kiwedde. Process yaakyo kati before yaffe ekyali wano tumaze okucreatingawo space we naagenda mugenda kubeeramu amataala. Tujja kubeerako ne zi wall panels wano. Nazo twazibalagako. Wano wetukoze mugenda kubeeramu art pieces mugenda kubaamu obutaala nga bwaka.
So tujja chibalaga nga biwedde. Eh tujja balaga nga bawedde wansi wano wajjo tulazi DVD za DSTV. Mm. Twa tugende byonna ebikozesebwa mu ki? Mu nyumba. Kati wano wagena kuba nawo waka. Eh wano wagena kuba waka. Nga ne wano waka waggulu. Wano waggulu tugena leta amatala gafa mapya galiko. Mm. Bakira nti baffe bajja galaba. Wewa. Kizimbe kino ne twagadde tusoke tukibayiseemu. Mm. Bali meku sanga chintu abamu manyi tumanyo bikole ebintu bimugagamba bya internet. Ne bakira banga chiwedde bubu. Hala babula binga chiwedde katwa lero tuisemu. Basoke balabe tuli ku party ya kuwaula. Mm. Feelinga bisenge wolo preparation. Yes. Ikonga langi tena jama taratigana jja. Ah. Tuna agenda okudda. Bino byonna byonna byebisigalira. Bisa mungu wedde. Eh. Kabuye kasasi. Kale kama nanyi ni nyumba agenda okujja. Nga bino byonna tabisanga mu. Tabisanga. Tamanya process bwebera. Nga bwe tuzze katerulye dilo lya fe. Singe tukoze mu yeyo. Mm. Tujibalaga before. Yes. Nga matala tegana kola ki? Tegana bagenda. Tegana agenda mu. Okay. Ya, ne waliwo kubala gange wedde kalangi kasigiddwa. Nuruwe lukubo lwa fe. Mm. Na lotu lukoze mu gipsam. Wee. Eno siling jola bayo siyeri. Eyo musenyo. Ona ya gipsam. Ya gipsam. Ya gipsam. Ya gipsam. Ya gipsam. Ya gipsam. Okay. Mm. Katija angu tudeko side eno. Eno, eno chi? Yes, side eno jetuli aa. Mm. Eno ye dining ya fe. Dining yogendo bere eno. Kila anti ya tugambia. Muntede koke chisenge mwensobolo kuteka nga zuwa ini zange whisky. Tude kudai ningi. Kila nanti akuba mchi whisky. Kawaini. Tude kudai ningi. Ngoja wano, ngoja ye chupa. Tweka kudai ningi kati wano. Kine chisenge tuwa kulieti nze uchi kulieti inge. Techaba deo. Techaba deo. Tukola okay. O design zino. Kina bachi wede mujaba mu obutala. Wajaba ye chupa za feze beyi. Dining ya fake enda kubera wa. Still yame gipsam nebera wo. Mm. Kwa gamba agaranye kawaini nga nobutala bubebewe bwaka. Wajenda kuba wa neno. Wanena agenda kuba London. Okay. Oba New York. Tayagala kuveri. Atako no wano ngalinga atali eri. Ah, feel. Agala ula musigala eri. Ula. Feel wegenda kusigala nga yeri wa. Nga yeye yeri. Gwatulaba gano gebaita amaka agala kijale. Mm. Modo ge agamba ge muzimba atenjane mane okuluma na ye ganago gazimbibwo omuntu akola ki yesobola nengero omuntu wakate neno munda kati kati zi mwazi kwese era stilu njo kati njo omuntu ajajira ba munda wajja kuba wa matala ngaga kati nje dina yenge eriko na matala gakola ki wow kaji akako mabega wano wetuli we wali efumbiro lya fe. Yegenda kubera wano. Nefumbiro limu gipsam. Mm. Mm. So efumbiro liti ya teke atekewa. Liti ya atekewa. Wana wakenda ugeenda bidi bienda ba. Mm. Tuja bibalaga. Okay. Tunatu kakati sawa zinu tuze. Mm. Tutegeka seeding. Kuwanga. Mm. Okuzimba kuno. Mm. Process. Kikate tusola siva tayo. Mm. Nga tunakola uwa. Waguru. Waguru. Tuina soka waguru. Nitukola gipsam ceiling, nitusiga, tufeelinga ebisenge, netubiwaula, then tuyoka tudda kuchi, kutaye, kasasiro yonna yenna afulumiziddwa mu nyumba. Actually twagadde olwaleero tubalage nga tonnasiba tiles, tonnakola kiki kyosooka. Okay. Olina sooka kukola gipsam oba ceiling yo waggulu n'owawula ebisenge, then awo netulyoka tudda kuchi, ku mutendera gwaki, gwa tiles. Okay. Nenga wano siling za fezikolebwa mu mbeera nti size ezili ezili bize nya abantu abamu bamanyo gamba gipsa mufe ya tutama bibera bingi bi design biki nefe tukoze obuntu nga buli ki nga buli simple. Okay. Simple obo butafedi nga katudewa te umutama kiri kye kisenge oba kye kye mu lukubo luno lukubo okay. Lugenda mbisenge byabana. Era nayo olukubo luno tukozeemu kasiringi kafe kaako kagenda kuba kaaka. Era ka gipsam. Ka gipsam. Nyumba yonna ekoleddwa kazibere bathroom zizo nazonna. Zigenda ba mu gipsam. Zide mu gipsam ebisenge. Tubifirinze tugenda tutandika biwawula. Ekiri eno nga ate kikambe mu. Eno gipsam ya kitanda. Kino kitanda. Nalabye ddoma yokutaje buliri bunnyumira nnyo. Buliri bugenda kubeera wano wennyini nnyini. First njagala mpeka bivuka nobulungi nga bwe nkalaba. Uli ugenda kwa asoro kwegomba sechitanda.
Chini chitanda chipa mita angami mekawa nani? Ino mkaga mkaga uwe sukamu. Chitanda chijia kuwa mkaga kwa mkaga, chijia beda wano. Hmm. Saidi yeri, wali wajia kuwa uwa wardrobe. Eee. Na okay. Saidi yao. Hmm. Saidi ya feno ngele mchi, ngele mkatele. Hmm. Ya, nendi uze chibiwa chidaba. Chanja ulo. Chili spice tiwadete chinagua. Hmm. Eee, chikina kuwa chitakaburu unji. Wow. Kari, gwe atulaba, nagambi gana makaga alaki jari, sechitanda yichigendo gina ndo uzulavi yeo, na uwa gipsana. Hawa na agenda kuwa waka? Wano agenda kuwa waka hao. Wow. Ambi ya se, agenda kuwa ndala muko. Yes. So, tuti atambula, gomulungi atulaba, katichino chisenge chaba, geni chabana? Chisenge chabana. Okay. Genya chade. Ha. Chiriche chinabirote. Chinabirote. Chowe chinyao. China kwa atibu wako. Na ina chochina muka gipsa munda wako. Waguru. Kaode. Na. Kari, tugeza kuhoku. Obuta omanye amalabi tuwagala nyo. Arabe. Anyonyoke. Ategele. Amanye no mbutia kukozechi. Obuta ambude. Tetuja kuru isayo gumunzi afraba. Tukulete date wala ni wagendo kubele chitanda. Omanye chitanda chote chibula. So kati wano, trust jago demuko wano, njagala abantu balabe bulungi nyolo bati ngatu nyonyola. Enteka teka za jipsa amu eno, ziri zitia, akatimba kensiri, omuntu agenda kukasawa. Teka ino na wako, awe njini njini, jipsa mwagulu, nika kiri la. Ya na ye kati ate nyumbe ni mweri jeko ledua amu, etuja kueta aga butimba bwansiri, ama dini sorede nenziji, bili mwogu timba. Hei, chitufu mkaraba kaka. Nyumba zinezala kizale, tebabe la nyona bugundi na butimba bwansiri. Kukole na da. Chino chituleka wafe. Hei, chitanda cha pechigena kuwela wano. Walio ka side lamp walieri. Neno katebo kaliko na ketara. Omulawi wa fatulaba. Tuwa gala tugobelele. Paka tunatuka ku party eri. So, ene nyumba. Tugena soka eri workshop tubareke. Tuwawe nyumbe ni paka kuna kuru semba. Paka kuna kuru semba yo. Kani semba. Vitanda muhebili. Ngana yo vitete duwamu. Wakila andu wafetuwa galatu kukoma oku vajari. Atumu kwa sabi sumuruzu. We wow. Tugobelele, beda ko, guwe atulaba. Atatu soroku beda gato ngero kule ambuza. Nkutilani ya wantu wafala atulaba programu za fezino. Ntimongere ukwesiga Robert, meto workshop. Tutambude sofa okubatwa nani kokulanga Robert guno tukunukiriza mwaka gwa kubiri siwe kiri na ye sofa feedback atena berambi yensonga lachi mukyatulaba nga tuchali na ye je tugeze eno ye master bedroom ya fe ye master bedroom wow nani ne gagadde tugena kubera ne kitanda cha fe cho mukuru wano kitanda cho mukuru kigena bera wano. Idea ni chitanda, ya jipsa amekia paka kuchitanda, mwajijiwa. Temgena tuletila kuzibu fai. Anti jogende na mubabazi zine wagaba wakole chitanda na kuzino vya mula vanga chino mfe muamfu. Katate febe tu wabijiwa. Chino chileka wa mubazi. Mubazi tumufiri zansi imi. Mubazi tumujako. Shola tumuntu wakuna kwa. Mubazi tumujako boxi yoka. Wow. Egenda kwa mfaliso na hii design yorede tuzikolachi. Muziteka wa. Edo mbazika so wakutu wala pake enu. So etisenge chino china design egenda kwa. Okunyirize chitanda chidi. Ya. Beda koto vako. Trust ku kamera. Wegamba trust chino chukuleka wa. Kwa ine chitanda ya chiwavu wapaka wabure enu. Mwano wetuli. Agenda kuba inamuka ediro liye mbedroom. Wano wetukoze uwe wate. Ya kuwa wawo ne center. Oh, ene kina yes. Vila sitting room ya ye gundi. Ye chisenge, ya master bedroom. Kutula muko nosuma kutabo, tuja teka mune ku TV. So, muna hindi ateka mu TV ni tiyo ba just simple TV? Awa, tuja teka waka simple TV ni ka stand. Ya. Okay. Nenga. Idea, nunje. Chino che chisenge cho mkulu mnyumbe eno. Eh. Tu ina bingi betugenda okola wana wagenda bera wo luji. Musiraidi ngo luja muchi. Bathroom ye. Bathroom mwa dempa mbu. Bintu byonna agenda kuba biina muno mu.
da. So ababadde batugoberera onako olwaleero tubalese ku site yenu sikubalaga nzigi na madirisa sikubalaga kikomera sikubalaga wabweru omulamu ogubaddewo tubalage kokko ennyumba engeri gye tugiteekateekamu ku ceiling ku bisenge bibino bimaze okusiigibwako undercoat tugenda biwawula tuwe tunatuukira ku lunaku luli eri tukomyewo batusibye tiles oba tutandisoteeka mu amataala nga mwalabako bife nyumba bwekolaki bwejeteekateekebwa ya kale agwa traba tukyatambula olw'ensonga ki nti tubadde tubalaga gypsum zino bwe zifaanana naye kisinga okubeera ekirungi nti ennyumba eno tugenda kugibawa leero tubawadde gypsum ceilings zino nga bwe ziri oba nga bwe zigenda okufaanana naye jjukira tubawaddeko half baked tetumazeeyo bintu bino nga bwe bigenda kubeera twagala mugoberere olugendo luno olwa gypsum zino okutuusa ennyumba eno ng'ewedde kakati abantu baffe abaagala ennyo ensonga eno eya metal workshop ono ye CEO Robert Metalworks and Constructions Limited company namba eyo nno naye temunyiiga lwakuba tetwogedde ku bino leero tubadde ku gypsum gypsum zinaye tugenda sigala tuzibalaga okutuuka ennyumba eno weenaggwera n'ogufulo wano kalabi waliwe tujja okujja nga tubalaga fulo gwefaananye tiles we bazitaddemu okitegeera then mulabe ne wabweru waliwe wagenda okufaanana then waliwe tujja okujja ng'ebyuma bino bamaze kubanga jjukira lwali tetubyogeddeeko ebyuma bino bakyakola munda so bifaanana si bulungi bino okujja biwawulibwe bisiibye langi so tujja kukulaga ebyuma bino ate nga bifuuyirwa langi nga munda muwedde so mutugoberere musubscribinge musharinge omukulu Robert Metalworks tugenda kumucreatingira profile kubanga abantu abasinga ku YouTube badde bantuukiira mu inbox nga bagamba naye omukulu talina platform zanjawulo kwateeka bintu bye bwe nafuna idea eyo tugenda kubanga mugenda gendayo ku mukutu gwa TikTok Instagram wejebiri okusingira ddala musobole okubeera nga mumugoberera personally agenda kubanga anyonyola ku bizibu abantu be muyitamu mu kuzimba na butya bwolina okukola atugambyeko nti mugenda kumanya omuntu kikyalina osooka okukola nga tanakola flow bw'oba ozimba olina kutandika na flow oba waggulu okitegeera si ebyo nabyo agenda kuba ayogera ku ideas ez'enjawulo mu bintu by'okuzimba mumugoberere ate musobole okwongera okumumanya n'okutegeera obumanyirivu bwe mu bintu bino ebyokuzimba abiruddemu so kyakola akitegeera tubasibulire wano batulaba tubebaza okujja nga olw'obuwagizi bwammwe okutugobereranga buli kiseera oli naaba tatuguzeeko naaba tazija gye tuli tulaba obulabi kitumala nakyo kituyamba okumanya nti nno waliwo abasiima ebyo betukolaki betubaweereza ne betukola so abatulaba tubebaza olw'obuwagizi bwammwe musigale nga mutwesiga mwesige Robert Metal Workshop tukolere ekizimbe kyo tukizimbe tukiggale tukisiige langi tukiteekemu tiles ofune ekintu ekiri ku mulembe ekiri standard ku mulembe guno ekitambula abantu bangi balina ssente naye tebamanyi bintu bikolaki biri ku mulembe jja mugamba tukola gypsum mu kizimbe n'agamba ate ebyo byebiki ebyo nze tebindabikira bulungi naye oluusi bambi nga takolaki tamanyi nga talina na waakirabye kirungi so abatulaba amanya neddoboozi Mutesa Sir Robert owa Robert Metal Workshop and Construction kale ndowooza tetujja ssukawo wano naye ngenda kwongera okubajjukiza nti abantu abeesigwa tebaggwayo mu nsi so bw'obanga wafuna ze bayita trust issues n'abantu abazimbi abantu abakola ebyuma abantu abakola gypsum zino nga bakusumbuye nja kukuutira era nga njogeza eddoboozi lyange lino erya Baking Uganda nti Robert mwesige weesiga nze n'osubscribinga ku mukutu gwange so nkusindika n'onookole ki omwesige kubanga tukakasa nti abo abakozeeko naye nga bayita ku mukutu gwaffe gwa YouTube bamanyi kiki kyakola era bamanyi na kikyali abarekomendinga banaye tubeebaliza ddala nti
ebiseera ebisinga tekikoma kuggwa alabye no Robert nakolera naye wawa yakolera bulungi recommending omuntu omulala aleme kutomera naye yesige Robert asobola okubeera nga akwasaganyiza ddala omulimu buli wabeera busy naffe tubeera busy buli wafuna sente naffe tufuna sente wagira Robert Metalworks era nga tuli proudly sponsored by Robert Metalworks and Constructions abasangibwa ekyengera office wezisangibwa ne Galuga abentebe tetwabasuulirira nammwe twabaterayo ekitebe saidi eyo ate musobola okubeera nga mumunoonyaako enamba z'essimu omukulu waali azeyogerere so 0 9 93 07 56 eyo kweri ku WhatsApp kweri bw'okuba otuuka kunze direct wewaawo yeah. Akte MTN toyinayo MTN yeri naye eno yeyo yeyange yeah. Kale ku namba eyo nyinyini gy'owulidde oba oyogera n'omukulu direct nze abiking Uganda mbadde ni trust ku kamera subscribing sharinga tovaako.